Yes, okay. Bombala Studios chadi ntandikwa tandisi mpola netenga bulijjo nagambye emize nkweleza. Kakati entandikwa filimu mu bufunze wetegereze tugenda maaso mpola netenga bulijjo nagambye Bombala Films chadi ntandikwa tugenda maaso mpola. Kakati nyiginya bamusobya nyiginya film by Busura Raphael ichatandika mtanzigene maso chiche chatuka kunyiginya na Kato Blessing ichadi ntandikwa bana nyiginya Matians ichadi ntandikwa kakati nyiginya obusungu bumuli bubi kyonna kye bakola nyiginya wunaze kabalungi Marion entandikwa film egenda maso tulengera okutuuka kwa nyiginya Kajimu Salimu Abdallah nyiginya ichadi ntandikwa tulaba Anna egenda maso natenga bulijjo nagamba isalaba disan VJ out emination Busura Raphael onone yakwandikira olugero atenga na mudu Teddy Welfare tugenda maso kabalungi Marion locations manager tutandika butandisi Busura Raphael director of photography eno yegenda maso Matias Sali makeup artist wa film egenda maso atenga Busura Raphael ne Nakato Blessing wa editor bayo Nakato Blessing costume designer ichadi tandikwa Busura Raphael ye producer of film egenda maso atera nga ye director wayo tutandika butandisi tulengede emiranga gya nyiginya bamukola ki nyiginya akabira ki kakati nga tuvuddeyo ku magenda ga nyiginya tugenda okudde ebbali eno waliwo omwami atuuka n'omuwaayo osiimye nedda bannange kino kyondeese amakago kino gyoyita amaka kati oyagala kiyita otya ggwe banenda banga n'ensisira eyamwambaye kazi esinga gano kifulukwa tosobola kumala gandeeta mu kifulukwa nonzija mu kibuga nondeeta wano nagamba ennyumba tennaba kuggwa namugamba bannange wandimaze kukimaliriza Katonda atu alabanga mbu ekiyumba ky'empunu ovanga okuzimbira omukazi ennyumba nagamba ndeese mu kiyumba kya mbizi enyumba ejja kutereera tukyagikolako namugaza wandibadde ondeeta wano ng'omaze okuzimba kati omuntu agenda kwebaka nga omusenyu gumugwa mu matu bino bye badde ompanira musimanyi olina ennyumba mu kyalo tugende tujje tulime simanyi tukule tunoge emmwanyi kati emmwanyi tetuzinoge kumbe bagenda maaso ogenda okwetegereza olugendo lwa nyiginya bamukola ki nange nyiginya ng'omugongo gulinga olupanka nyiginya entambula ya nyiginya banange liko akabuuza entambula ya nyiginya banange nyiginya alinga ali mu mmota bano bagenda maaso bakayanira mu nnyumba kumbe bweru waliwo omugenyi atali muyite the uninvited guest nyiginya in action worldwide who has got money because of Coffee Glory namuganya njagala otunulira abasajja bagaga okwetola ensi ani yagagawadde mu kulima kaawa bintu byakwesirwaza musajja mukulu kwebuddaano kwesirwaza bwesirwaza kumbe ebyo byonna byogere ogenda okwetegereza bannange nyiginya Hey I can't afford to stay in this nze nyumba eno sijja gibeera mwawulira oluyombo munda bali munda ebweru waliwo omugenyaze nyiginya awulira buli kimu namuganze ngenze simanyi otandise okwagala abakazi abalanga simanyi kugamba enjala ennuma genda mu lusuku eno tuli mu kyalo genda oteme ettoko gy'owate would you please order for me some food bane nze wandibadde ontumiza emmere eyanguwa ntumiza KFC please in a village like this they don't own KFC easily so you can help yourself out to get a panga ogenda oyunja ettooke acting drama kale otandise kuzanya katemba wano tubadde Kampala ng'ombibi tompita bebi kyana kati ondeese mu kyalo kuba mu kyalo ebava bajjajja katonda banga jjajjaawo bane toyinza kuŋŋamba mugenda oteme ettooke nze siyinza atema masanda ala kunsiiga masanda namuganza mukazi gw'olina wekka mu bulamu bwo
mbu balina omuwa ekitiibwa ng'omusajja omukazi gw'olina yekka mu bulamu bwo olina omuwa ekitiibwa omwagala enyoba n'ebitiibwa oba byava ddi ku basajja ne bidda ku bakazi ensi eno nno erina engeri gyekubyemu sama mu by'okusaaga omwami ng'afuluma kumbe Nyiginya ali manju Nyiginya engeri gye yeetegereza oli nga yeeyongerayo buli atambudde yaleese omukyala mu kyalo Nyiginya naye yanfera ensi yange ewedde yanfera abakazi batomera nnyo n'agamba natomera ate omukazi ogenda n'omujja mu fulaati eri kwegamba ekira n'ojja omussa mu kyalo ebintu ne byonooneka kati obulamu bwonoonesa kati omuntu atabeeranga kawo bulijjo yeewanira kuba kyaliwe takwata masanda kati wuno agenda kukirira mu lusuku kutema amatooke kale bannaye kyewuunyisa samwaleka kati nze ngenda mu lusuku lw'amatooke the wall of me the wall of you not the half you but the whole of you wetegereze Again, I'm hungry. I'm starving. Kakati enjala ng'emuluma omanyi waliwo embeera ekuzaamu amagezi enjala engeri gy'emuluma yasalawo akwate ejjambiya kwe kuyita emmanju agenda kumpe Nyiginya alaba Nyiginya ono avuddewa bannange lwaki Nyiginya ate okujja kwa Nyiginya ono ng'akkirira mu lusuku bamuleese mwanyi Nyiginya atunula ng'aliko ebibuuzo ebingi tetumanyi lwaki Nyiginya atunula bibuuzo byokka tugenda maaso n'entandikwa firimu nate gete agenda tuuka ano waliwo madongo n'agigoba madongo wekwenda ukugenda ba kenda eri ekyali ntandikwa tugenda maaso weetegereze ng'agenda mu lusuku ayagala mmere anoonya ettooke kakati mu kunona ettooke eno yonna yonna wajjudde emmwanyi kwegamba alengera amazima amerere omwami gw'abadde ayogera nti okujja mu kyalo bajja kunoga emmwanyi era asuubira obugagga bungi nnyo mu mwanyi ye omukyala kyatalaba naye engeri enjala gy'emuluma asazeewo ajje mu lusuku yeetaagayo ettooke ali lubuto nno ate olubuto luli olda tumbu eri olda firimu egenda maaso kiki ekyo ate ogendo owaaye wani ali awo awulira ekitema ogenda okuwulira ekitema n'asembera bannange Nyiginya atambula atya bannange Nyiginya ate siwuno omulusi ndabya bubi alabye Nyiginya gaawe bamugye mu site ne bamuleeta mu Sakala azin Sakala obulamu bwe Sakala bwawukana n'obulamu bwe site gwe ali wano awekera nga mbalasi tugenda maaso awekera nga mama Nyiginya yatuusa ta Nyiginya olabye ntambula ya Nyiginya akuba sama Nyiginya abula Nyiginya ayina siriki Nyiginya wa siriki bannange eno bandeese mu bufumbo bandeese mu mizimu bamuleese mu mizimu omuzimu lengera Nyiginya ona abaali wano genda okwetegereza entambula amagenda ga Nyiginya wuyo atambula ng'alinnya mu bucupa Nyiginya alina engeri gyane Nyiginya ono alengera bannange kiki kino kyendaba baffe ali mu kimwanya alaba ndaba amagenda ga Nyiginya Nyiginya alinga eyalwadde waliwo guno omusujja gwe bayita oba ogw'ekitengo Nyiginya muzimu Nyiginya musambwa yafa kitengo Nyiginya kiki kino ono engato azikutte mu ngalo wano wanaafumbika wano wanaaba wangu wakufumbika wano awulira ekimukuba kikubira munda nga mutima efirimu egenda maaso kakati Nyiginya ng'amaze okuyitawo akwate kuba avaayo waliwo ajja yamwekanga owaayi ogugumuka no sorry
Sonyiwamu. Oye nkusonyiye. Okirabye. Ekiki. Tokirabye. Kyogamba Hani gogamba. Kyogamba you didn't see anyone on your way here. She has just gone. Banange omukazi atambudde adda side eyo. Kyoga tomulabye. No, not at all. Problem. Buzibu ki? No, there's no problem. Tewali buzibu naye oba tomulabye. Then be on your way. Simulabye. Ndabye gwe. Mulalu. Teyanywedde eddagala mbuto zireetera abantu kuwunga mitwe kuba tulaba ali lubuto. Kumbe nono naye alabye ennyiginya. Efirimu egenda maaso. Kakati bw'akwate kubo ng'akomawo ewaka eyagenze mu lusuku. Yagenze kwebiriga bitoomi. Kati akomawo. Kakati no bw'akomawo yasooka n'abirowoozaamu. Kyalo kyeno kiriko mizimu. Kyava asooka ajjako bino ebisuuka ebibisse entebe. Nnaku za kujja mu kyalo. Ettaka liri buli wamu wano. Munnange agenda mu maaso. Kwegamba teyeetegeera. Ali wano teyeetegeera. Agenda okuwulira obuntu buli kubanga masannyalaze. Awulira obutinyaatinya. Awulira nga soketi z'amasannyalaze. Ennyumba tekuli masannyalaze wadde kisola. Kati awulira enzigi zikubagana. Awulira okonkono okuwaka kaleekereeke. Oluggi lw'emmanju n'oluggi lw'eggula. Oluggi lw'eggudde. Yakwata buloka. Waliwo zino ez'ebbumba erumanga adikowa gyakutte. Ogenda okwetegereza buloka yagita. Nyiginya ali inside. Nyiginya is very much inside. Ayina obugambo bwayogera obw'ekikolimo. Nyiginya bw'ayingira abanga muzimu maanyi g'amasannyalaze. Naabula tasobola kwekyusa. Amasannyalaze waliwo ekintu ky'olaba. Nyiginya ekikolimo kya nyiginya. Yengera nyiginya aseetuka buseetusi. Ono talina gwata agaseetuka. Nyiginya ng'ayomba mu kikolimo. Ayombera mu mwoyo nyiginya nga n'okaaba amanyi. Bannange. Nyiginya n'ayitamu mpaka manju. What really happened here? Nyiginya woli lengera nyigi tonolera. Nyiginya bannange ono yeyetegereza omuzimu guvudde alina ate ani akonkono. Ani oyo ate? Nyiginya ayise mu nnyumba naye olengedde engeri gy'atiriba. Nyiginya akkirira. Bannange abakyala baagala nnyo obufumbo. Kale naddala ono wuuyo ali lubuto. Embeera eno ey'okutiisibwatiisibwa bagamba mbu nayisoobye omukyala ali olubuto. Kiyinza okuleetera omwana ali munda abadde asamba nakkuba bbulo oba judo. Weetegereze efirimu egenda maaso. What's really going on? Nyiginya ogenda okwetegereza. Why? How can I help you? Nkuyambe ntya? Ye mwami oli ate? The owner of this house. Naganya akula nyininju. Oh. Okay. You mean my husband? Ogamba bba wange. Your husband? Bawo. Maybe. Oba ali awo yoyo. Noonya na nyininju. He just stepped out. He's not around. Yabadde yakafuluma mu taliwo. Yes. Taliwo. He'll be back in a few. Nagenda kudda mu biseera bitono. Okay. Kale. Ye mwami ono gwe yasinkanye bwe yabadde ali ku ttale.
mukakuba akatono buno obwappanya. You'd still wait for him. N'amugamba oyinza omulinda oba oli awo tali wala. Around? Engeri gy'ataliwo. I'll come back. Nja kudda sijja kulinda. Urgent. Yeah, it was urgent, but... N'amugamba mpozzi nga kyobadde omugaasi kibadde kya nsonga kuba kibadde kya nsonga. So, see you then. N'amugamba kale wonoba wakudda ono tunaakulaba. Tunaakulaba. Panoonya bbaawe. Gino miteeru gya Nyiginya. What's going on? Efirimu egenda maaso. Kakati nga gyapoyesa. Oh. Era tuba tuli awo. Oluvannyuma. I'm only pretending that I'm not fine. Why? Abuli atali bulungi. Yambuuza lwaki. Do you know what has happened to me today? Yamugamba nnyo kintu seko leero. Let me look at you so that's... Kansooke nkweŋŋange bulungi ndyoke nkunnyonnyole. Ojja kutegera ekintu seko. Here. N'amugamba omanye ebiri wano. Go to the plantation, not so? Waŋŋambye nve wano ŋŋende mu lusuku. Yeah. Ne ŋŋamba ka ŋŋende mu lusuku. Moving around. N'amugamba kwe kutandika okutambuza amaaso neetooloola. Ndaba mu matooka agakuze ndaba eddirwa lye nnaatema. Ghost. Nengwa ku muzimu. Muzimu? True. Muzimu. Muzeeyi emyaka gy'alayika takangibwa muzimu. Please. Era takkiriza mu mizimu. You're here. Ekintu ky'otakkirizizaamu kyekyo ky'otakola ky'otalabangako. So here. It's Seeing is believing. So you can never believe in anything. joking. I'm telling you the truth. There was a ghost. Ono ali mu mukakasa nga bw'alabye omuzimu. I don't know who sold you this land. But N'agamba simanya ani yaguza ttaka lino naye alabika naye yali alidduka. Kikyogamba. Muzeeyi as in Muzendex does not believe in hearsayings. Lion? N'amugamba wayi eyo byoliko omanya omukyala olayika twayagaddewo. Ye muzeeyi yalabanga omukyala ono engeri gye bayombye nga bakatuuka wano yamanya nti onalayika ali mu kufumba biboozi oba oli awo tannayagala kubanga akoowa ekibuga naye oyo yenna akooya ekibuga. Everything. Lion. N'amugamba mukwano call me names. katandise nakumpita by'amannya gange amuyita lyewaabwe Maliyoni. What you told me in the morning when I was going? N'amugamba nti ku kintu kyonna His house. nga bwe nabadde nkubudde wa bwe twadde tujja neekugaa twadde tujja mu nju eno. N'amugamba oba otandise kuyiiya kati oli mu kunfumba. To create stories. N'amugamba tandika kutondawo biboozi. Owulidde totondawo biboozi. Muzeeyi alabira ddala omukyalo ono alina ekintu kyali mu kumulimba. Oŋŋamba atya nti owolabye omuzimu. Ghost. N'amugamba nze nalabye omuzimu it was a ghost. For granted. N'amugamba Trust me on this. saagala obe ng'ogenda maaso nakulooza ni byakusaaga ku kino neesigawa. Okay. Kale njagala kwesiga nga omukyala gwe njagala era ali olubuto lw'omwana wange but It's according to the way I see it. Get serious. I've told you Nkugambye there was a ghost. wabaddewo omuzimu. If you Azimu. stand there, Azimu amesanguuka. oh, go beyond that. No! Come on. Omukyala agezaako matiza omwami. If I ran back here, Ayise mu mbeera enzibu. let me go in the banana plantation that I bring the bunch. You stay here. N'amugamba bati wayagadde kuleeta ttooke kaŋŋende mu lusuku ndikuleetere. No. Sisa nange sisaaga ngenze kuleeta ttooke. argue with you. N'agamba sigenda kwereega naawe. So, Naawe kennyini senga gukweraga n'ogulabako. come taking off. Trust Manyi ojja kudda oyiriba. when it nonsense. Gwe biyita ebyobusiru byeggamba naye njagala ogulabeko omanye kyempiseemu. If he's woman, you think I'm just making up stuff. Golowooza ebigambo nze mbiri mu biyiiya. Kale Let me raise this baby. kankuze omwana ono naye ndabira ddala mu kyalo mwe twazze siwali bulamu. Wano tewali bulamu yadde. Tugenda maaso. Kati bali ku ka TV. Ali mu kuweeweeta abaami baagala embuto z'abakyala. Kwegamba abaana baaweeweeta akagulumuke kwegamba ali wano aweeweeta effort ye his effort. Okwo kwonna kufuba kwe
kweganga mutadde okupima byonna kuba kwega yamupima bulungi. Should we go and sleep? Yamuga tugende twebake. Nze nkyalaba TV ate ontwala wa. Yeah, here. Tetubeera wano webudde bwa kiro. Ennyumba tennaggwa nzigisaidyemu temulindabirwamu. Kati ne kufulu bateekawo egundi ate ndaba bataddewo ne kateni okusiikiriza ab'ebweru. Bali ka TV. Tugende naawe twebake. Omwami yagala bagende beebake omukyala ali lubuto ate tuba twetaaga ebyokumenya oba bwera otomenye omuntu oyogera nga ataamenye. Yangwe tugende omwami oba yasooka mu bwasikaali ebijaketi nga abiyina ebyabafande. Omukyala ng'agaana kubanga akimanyi mu buliri waliyo okutulugunyizibwa omwami ono naye bamuyita simwangusi. Kati omukyala ng'apoyera wano ali ka TV. Agenda maaso ali ka TV ali mu kulengera ali mu kulaba ali ka dulama alaba dulama tulengera dulama omufalisaayo agenda maaso omufalisaayo kati otulu tulinga otwagala omubba kyokka amugambye bagende bebake n'agaana naye ye akyalaba kali ka dulama k'omufalisaayo mbuno kakyamunyomera akyalengera omufalisaayo otulu tumutwala olunaku olusookedde eddala okusula mu nnyumba eno tuba tuli awo bannange enyiginya tasulako bweru. Wagenda okwetegereza omulyango we yayise ng'agenda we yaddira kirabika agenda omukago gw'emisana nadde omukago ogw'ekiro. Nyiginya bannange ono yeebase nyiginya nalengera nyiginya alengedde asembera nyiginya yali musinzi asinda. Nyiginya yali musinzi nnyo ono yeebase kumba okujja kwa nyiginya wuuyo alinga alimu mota nonga naye amanda matono. Ono yeebase kumba ekize tamanyi omwami ali mu kisenge. Nyiginya n'asembera yeebase ono ali eno yeegolola mu ddiiro yeegolola ali mu ntebe y'omu ddiiro bayineemu anti kuba naayongereza agenda okuba nga addamu okuta. Labayo Nyiginya alinamu ebigambo by'ekikolimu balyoka amukwata omukono. Nyiginya ng'alinga alimu akawungulo. Ogenda okwetegereza yamukwata omukono n'atandika omulaga mu ttaka lino mwennyini mwe bali. Tulengera omulogo yalina eddoboozi lyalina lyali eryababalaga mafini abakubi baalaga kabaawo. Kaakati eddoboozi kkalu bulala balyoka bakwata omwana omuwala ono ne bamusiba emiguwa tumayimbira wuuyo tumuleeta bamutwala wa ne balyoka bamussa mu ntaana. Bamuziika mulamu baali balogo. Naayogera lulimi lw'emagombe ebigambo tebiwulika bulungi. Nyiginya ono yasanyala dda tebamutta. Nyiginya n'atema. Kati yakifuna nga kirooto agenda okudda engulu yakuba sawuti ng'eringa firimbi. Kyova olaba si kirungi kusulaasula mu ddiiro. Emisambwa n'emizimu giyinza okubuuzaako. Kati omwami n'ajja wangu buliikaanira ki? Akaana kakusambye kiki ekikutuuseeko kibadde n'amugaana eggwani gwe. Yes, you are not my husband. Story power. On your head. What am I? Ndiki. No. Simanyi. You're a ritualist. What? Yes. Oli mulogo. What are you taking me to be? Lwaki ontwala okuba nga ndi mulogo? I've seen everything. Buli kimu nkirabye. See? Olabye buli kimu olabye eki? Have you seen? Ondabye enkola ki? Kiki olabye enkola? Nothing you're going to deny here. Ndabye buli kimu tewali kyakwegaana.
everything. Ndabye buli kimu. See what Kikyolabye. the girl. Mwaziika omuwala. Abaani. Are you going to tell me the truth or not? Ogenda kumbuulira amazima oba nedda? The ghosts. Omuzimu gwendaba. The girl. Omuwala. Seen her. Mulabye. Here. Abadde wano. Which girl? Muwala ki? Mwenye azimu yake. Really? Gwe bw'oba olota otambula mbuulira. We tubanga tuyina bye tutaakole wammwe okuba okugulayo yogera. How? Yogera bwogezi nti lubaale wamwe takukkiriza kufumbirwa ku myaka egyo. By the way, Have you brought me here to sacrifice? Yamugamba wandeeta wano ku nsaddaaka. there is something wrong with you. Waliwo ekyamu ekikuliko. I'm asking you kindly. Nkusaba bulungi tugende mu kisenge. Please, a moment. Nedda. Bed. Our bed. Our bed. Yes. Mutugende mu buliri bwaffe. Let us go in the bed. Oyagala kunsaddaaka nga nebase. Me. Nze In the same bed. nsule mu buliri bwe bumu A ritualist. n'omulogo. It is just that you, man. It is already night. I was heading to the city right about now. Era omukyala yamugambirawo nze sigenda ssulamu eno ennyumba. In the morning. Wuuli eri ali mu ntebe waggulu. N'amugamba nze sijja bisobola. Buno obulogo bulabika okuba ni bususse. Place that back. What's wrong? Kyekikyamu. Lwaki munange nkwagala bwe nti oyagala okumyamya todduka. Tombulira gasiyawo. Kyenzudde oli mulogo musajja gwe. Era nkwate ekkubo nzije mu bulogo bwo. Nze we bukeerera ku makya nkeera vva wano. Please. Kaakano we bwakya. Oh, tired of this. I can't handle this. Naaga bino nabikoyera sikyayinza kubeera wano. The house is even full of. Eno ennyumba ejjudde emizimu gitambula muno nga bwe gyagala. Muzimu kigoggalira obweru ne guyingira nga waggali. Good health. Kati nga nze mbeera wano. Katonda ankoledde ekisa nandaga. Muzimu buli kimu kyagundaze. Wano sijja kubeerawo. I'll go. Wano sigenda kubeerawo. Funa banna abalala b'osinikira nabamannyo nze tumanyira. I'm nothing. Gasiya buloolo nga yeeyongerayo ng'atambula. Kaakati naali lubuto ali tumbu. Okimanyi ab'embuto tebabakkiriza kwekaka nnyo mbeera. Ate wuno yeetadde ku lugendo. Olugendo oluwanvu ngaki. Kuno kwe kutali boda boda. Asazeewo omusajja amuddukako mu kyalo tajja mumusobola bano balogo. Ettaka baaliziikako omuntu nga mulamu. Kyekikoli mwe kiri omuzimu gwa nnyiginya oguyitawo buli kadde. Kati naakooye. Akooye. Kati naagweri. Kati waliyo omukyala aba ava eri erudda mu bikajjo. Kwe kulengera. Yamugamba buzibu ki? So much pain. N'amugamba mpulira obulumi bungi nnyo. Sobola okuyamba. That house. Go back. Ennyumba eyo sigiddamu. Sidda mu nnyumba eyo toogera ku kyakuddaka. I can't go back to that. Ennyumba eyo siyinza kiddemu bannange. Yamugamba ennyumba giddemu. You're not taking me back to that house. Tongamba nonziza mu nnyumba eri. Jangu kale nkutwala ewange. That house. Ono yamugamba jangu nkutwala ewange. Kwendi ewuwo ntwala. Kasitoba nga tontwala mu nnyumba eri. Ewuwo nja genda. Kyava amusitula. Amutwale. Weetegereze. Bino byonna bwe bibeererawo. Omwami wuno yakedde mu kibuga naye. Mu katawuni ak'oku kitundu. Efirimu egenda mu maaso. Bambuuza muzeeyo ddawa. Yambuuza okola ki wano? Kasi yamugamba neetaaga kuntwalako. Yamubuuza ano w'okolera. Kirabika baali bamanyiganye n'omwami ono. Era yeewuunya nnyo nkiddamu. Yeewuunya nnyo omwami ono okumusanga avuga booda. N'amugamba kati guno gwe mulimu gw'okola nti ye. Ogwo gwe mulimu gwenkola. Munnange nga bakwata kubo kweyongerayo. Tugenda maaso ne sinema. Njagala olabe. Nagambye vamu Emis Productions natenga bulijjo. Kaakati we bagenda. No, you are batuukire wano. stopping here. N'amugamba akakomye wano.
This is my house. Namugamba wano wano wewe waka. I'm the one who bought this land. Wano nze nagulawo. Wagulawo wano. Here? Yes. Gwe wagulawo. This land. Waliwo n'ettaka naligula. Baba. Kitawe wagulawo awo. Nagulawo. I bought this land earlier in the days. Jangu engeri gye tumanyiganya ojje tunyumyemu. Sisobola. Lwaki? Awo tebagenda waawo. Era mmwe mugenda wa abanaatera okukola ki? Sigenda eyo. Mmwe abanaatera mmwe mugendayo. Pa ssente enve wano. Naye nzikuwadde. Totute ssente zo nedda baayi. Ab'omu nnyumba awo tetubasasuza. Ab'omu nju eyo tetubasabaza booda. Yagamba ab'omu nju awo tetubasabaza booda. Bwe temubasabaza booda. Musajja mukulu ng'atambula ayitawo. Yagula ennyumba. Naye waliwo abatuuze abagimanyi. Era nga n'okugitya bagitiira ddala. Akomawo ewaka. Yukira mukudde ewaka omukyala yeekyanzi. Ye n'agamba tagenda kweriraanya maka gano. Amaka gano galiko ekikolimu ky'amaanyi nnyo. Kaakati n'omukyala mukulabika ndi yaganye okudda mu maka. Olw'emizimu gye yarabye yalemereddwa. Laba ate wajja ayambibwa omukyala ku kyalo kwennyini. Firimu egenda mu maaso. Omukyala ng'amuleeta ebuwe. Naye n'eno gy'amuleese watunulanga ebuziba w'ennono. Laba ennyumba waamuleese. Efirimu egenda mu maaso weetegereze. Munnange ng'amuleetera kakeeka. Ali mu kumwaniriza nga gy'amutuuza wansi. Kuno kwonna kumwaniriza. Ab'embuto emigongo gibajja kukwata mpola. Mugongo gwa kwata mpola. Namugamba nti kansooke nkufune kadagala. Nga bw'omanya omukyala yenna toyinza kusanga mukyala munno ng'ali mu mbeera bw'eti erumwa era ng'alabika yeetaaga obuyambi n'otamuyamba. Kakati musajja mukulu ng'akomyewo ewaka. Owa bodaboda amulekedde ne ssente ez'okumusasula okumuleeta. N'amugamba awo tebakyamawo wazira okuggyako mmwe abanaatera. Naye bagamba akanaafa tekawulira ng'ombe. Waliwo ebigambo ebimu mu matu g'abantu nga birina kuvuga nga ngoma. Naye ng'oli bw'awulira ebigambo abiwulira byogera nga akaama. Ye ng'awulira kaama. Kaakati munnange musajja mukulu ng'akwata essimu. Bw'akwata essimu ayagala abeeko baakubira. Ayagala kkubira ani? Ayagala kkubira ani? Kati mu kukuba essimu agenda okukuba essimu. Essimu nga bagikwata. Wuliriza. Ng'amugamba waaye muganda wange. N'amugamba badde njagala nkulabe tubeeko bituwogeramu. Era olwaliro luno. N'amugamba olunaku olwaliro bwe kiba kisoboka onooba onkoze bulungi. Zikolaganya ettaka lino. Njagala twogere ku nsonga z'ettaka lino. Era nja kusanyuka bw'onooba ozze. Atunulanga abagagga. Omanye abagagga batunulanga ababalabye ku bukyafu. Mbeera ya kunyinyibala. Simanyi oba wekuba kufuna ssente nnyingi kitegeeza kunyinyibala. Oluusi oyinza okusaba Katonda alindeko zikuwa. Nga ssente nnyingi kitegeeza kunyinyibala. Kati omukyala yagenze. Asazeewo kuba ebigambo omukyala bye yayogedde n'owa booda bye yayogedde mpozzi ng'oliko mmindi. Toyinza butajjaamu makulu. Kaakati munnange bali wano. Nakusangidde. Ng'amugamu naye nkusanze embeera mbi. Obadde ki? Kiki ky'obadde obadde? My dear. Namuga mukwano. It's a long story. Olugero luwanvu.
You see, ng'amugamba olaba my husband. nava mu kibuga ne bba wange baavuddeyo nnaku ki bbiri emabega. Sit. Then later afterwards, Ulira he decided n'agamba nti omwami yali yaŋŋamba nti ayina ennyumba gy'aguze oba ettaka lyaguze n'agamba ayagala abe ng'aconcentratinga mu kulima emmwanyi refused. Who wants to come to the village from there? n'agamba naye bannange I first registered, but then after muntu kyayinza okwagala okujja mu kyalo mbaze kunoga mmwanyi ng'ava mu kibuga mu mataala kati mbu yasooka gaana ne bwe yatunulatunula I came. n'agamba waayi kaŋŋende omwami wange muwagire mu birowoozo kwe kusalawo okujja Unfinished. The place is all weird. n'agamba ne we natuuka wano ng'ekifo kyonna kiri weird ennyumba tennaggwa ennyumba tulinga abasula mu kiyumba ky'empunu ne ng'aba ne omusajja wajjandeese. You know that the worst moment here. n'amugamba omanye kyasinze okunkanga emizimu waliwo emizimu The house. ennyumba emizimu giyingira nga bwe gyagala gyejjulira n'emmere Plus the ghosts. n'amugaa kati oteekeko seminti okugwa mu nnyindo n'emizimu Try know your problem. n'amugamba ebizibu ebiri mwene ennyumba nze sinalabe nga sijja bisobola He's not. era bwe wansangidde awo nabadde ndi mu kuyuza lwakuba emisinde gy'ab'embuto giba gya kasoobo naye nga nabadde ndi mu kudduka ne mu kuwona kibambulira yabadde adduka. Around 18, 20 there. n'agamba omuntu gwe nalabye mu muzimu ono amubuuzizza omuntu gw'olaba mu muzimu ali myaka emeka kwendi ali myaka 18 20 Day. naye mulaba buli lunaku. Good day. When I tried to tell this man, we nagezaako gamba omusajja ono he's n'agamba mbu nnimba being dramatic. n'agamba mbu nze tandise katemba wange How? The previous night. kyokka ekiro kyalule I'm not so certain about what I saw, siyinza kakasa kye nalabye but naye ghost appeared. omuzimu gwazze I was like, I had dozed off somehow. omuzimu gwazze kweganga ninga yeebase nabadde nga aloota kyovula basimanyi oba byegamba byabadde bituufu bwe guba gwazze nga gwazze mu birooto oba nga gwazze ebyaddala There was kakati gwankutte mu ngalo someone they were burying alive. ne gutandika okundaga nti waliwo omuntu eyaziikibwa kirayika omuwala ono baamuziika mulamu They buried someone alive. baamuziika mulamu ku ttaka eryo Someone was crying. kati omuntu ono abeera akaaba kwe kulengera nnyiginya ng'akaaba baamuziika mulamu be bw'owulira abantu nti babattidde mu maanyi omuntu n'owulira oli ng'agaayi gundi yafiira mu maanyi baamuttira mu maanyi kati omuntu we baba baamutta busi kati omuzimu gubeera gululuma kuba gwafa ebiseera nga tebinnatuuka. Don't worry about the pain. I'm getting better. n'amugamba gwe oli otya kwe ntoweraliikirira bwe mpulira ngenda ntedera All I want, I'll go. kyokka kye njagala kwe kuva wano I'll go. I'll raise my baby. We shall. kaŋŋende gye ndaga ŋŋende oba wuludda wa mwana nge nja mukuza No. naye nga sijja kubeera na musajja mulogo The city. nze kanzire mu kibuga gye namanyirira amataala kakati ndowooza ono yaguza omwami ono ettaka abakulumbaganyi ku ttaka oba kakati ng'amuga kiki okujja mangu era wongambye ensonga z'ettaka n'enzija owaaye Nina obuzibu obutono. namuga aliwo obuzibu entandise okulaba Nayagadde okumanya njagala nnyo mmanye ettaka lino gwe walijjawa kakati ng'amuga ekiriwo ettaka lino nga bwe nalikuza. nze nga we nalikuwa Tekirina buki? nze terina buzibu empapula zaalyo nzirina lyaliko abafamire ne balivaako naye ogenda okulaba empapula n'endagaano ekuva emabega obwannannyini ani yaguza ani naddamu n'agula buli aligula alitunda mangu olengera endagaano ono yaguza ono noono n'aguza oli kakati olubwama najja aguza ono kati Kafumisi ayi n'aguza Malida kati Malida n'aguza Kyosimba Onaanya kati Kyosimba Onaanya n'aguza Mawanga kati Mawanga ate ye yaguza Kabiguno why Omwana wako erinnya lyo
kati atundu Yonasaani ajja atya Yonasaani oyo Yonasaani gw'olabye tobuuza Yonasaani era nkugambye oba olina kugenda na ttaka kuba Yonasaani ye ate ng'omuntu era si ye ttaka kati wagula ttaka tiwagula Yonasaani owulidde kati ate endagaano eraga nti Yonasaani yatunda kati ky'oba olaba nze ndi wano era kati Yonasaani ono yeye yali akulira nkugambye famire eno eyali nannyini ttaka okusooka ettaka lino ne liva ku famire Yonasaani n'abanyiniryo tetwamanya ba famire gye baalaga kati Yonasaani kwendijja nange ne sirikuuma nnyo ne nga kankuweemu okuumemu ebiseera ebisinga okugula ettaka wandigaye tuwonye era tulina kye tufunye ng'ekyobugagga naye ebiseera ebisinga oyinza okuba oguza ekizibu ky'omuntu omulala efirimu egenda maaso okuddako ogw'empiriku obwamwami Kakooza kulumaze okwasula kaakati ng'amulagirira Yonasaani yaani n'amulagirira Yonasaani gy'abeera kubanga bw'oba onoogula ettaka eritaliimu nkaayana olina okusooka okumanya nti lizzemu bantu bameka okuva emabega ennyumba yo kirininga malimi lugo n'amugaa gwe toyina buzibu lima bulimi nankani genda maaso obe ng'olima genda maaso obe bulungi kati Yonasaani yaani abaami n'abakyala Yonasaani is the okadaman asula wa asula ku muzigo they are once the owners of the land. I want to know. Wetegereze Yonasaani njagala kulaba byamatayi n'amugamba ettaka eryo we naligula genda ku ttaka lyo saagala nakwata mu ngalo za muntu asula ku ttaka eryo Yonasaani be baali bannannyini ttaka njagala ombulire Yonasaani lwaki ettaka walitunda era ettaka liriko ki kubanga ne gwe waliguza naye yalitya mangu n'aligaba. I bought it. You bought? Yaligula ettaka. Yes, you are my son. Namugamba oli mutabani. A son of my sister. Yes. Oli mwana wa muganda wange. Please. Bambi. I want to know what is in that land. Ono mwana wa muganda we. Chovola bayamwekangira wano. Land. Yamugamba labe ettaka eryo. Land you bought. Liwagula. Initially belonged to your in-law. Lyali lya mukoddomi wo. Mukoddomi ye taata w'abano. My father. Era mukoddomi taata waabwe ye yawasa mwannyina w'ono. Ono kye yali tamanyi. 3 children. Namugaa kino On that piece of land. ku ttaka eryo. God in me made me think that it's not enough. Mbu Katonda we yamulaga nti terimala. The land would not be enough for the 3. Nalaba ettaka tetusobola ligabana nga bwe twali abooluganda abasatu. I found a way Ne nnoonya engeri. to get rid of. Ne ngamba bali baganda bange mbamma ntya ku ttaka ne mbagoba. So the way was this. Engeri yali bweti. Someone gave me some advice. Waliwo yampa amagezi. Me to there's a certain lady. Okay, let me go. Yantwaliwo omulogo kale. Wangi? I'm telling you. Aha. Who told me Omulogo to get a sacrifice? nangamba nfune saddaaka. Naye ng'ayagala saddaaka ya muntu. Wangi? A gun and a twin. Era yaŋŋamba nfune omuwala. Omuyigo ne tutandika. Kaakati lunaku lumu aba atambula ku kyalo. Yagwa ku ono. Omuwala baali bamuyita Ana. I'm going to Mr. Sally's home, but I don't know if this is the right. Yamuga ngenda wa mwami Sali yekuba ettuufu. From there. Okay. Genda maaso ojja buuliza eyo. Please know your names. Oyinza okumbula erinnya lyo? Nakato Anna. Yenze Nakato Ana. Anna. Oh, Nakato. Omulogo yaŋŋambye ayagala mulongo. Ate ono ye Nakato.
kalifumu yamukuba kalifumu erimu ebigika abali mu bimwanyi bannange era ogenda okuvaawo bye bino munnaffe bye yalaba maama tusuubira Maliyoni bye yalaba n'agamba nti ekintu kye nalabye nti oli baamuloga ne bamuwayo nga saddaaka ne bamuziika ku ttaka baayagala omuntu nga ye omubiri bagutte naye kiri ekizimuzimu kyekyali kirina okulemesa baganda buuno okumanya wana ebintu byensi byenfuna bizibu teebereza wootwala obulamu bw'omuntu okutali sipeeya kubanga obulamu bw'omuntu tebuzikawo omuwala nga bamusuula mu ntaana omulogo nga bwakuba jejjerebu nga batunula yakanda kaaba yakaaba mukazi wattu yakaaba mukazi wattu efirimu egenda maaso yakaaba nnyo bwe bawuza tumuleeta maama tumuleeta era omulogo n'alagira omuwala ne bamumalirako ettaka ebyenfuna byagenda wala omulogo yamugamba ndi gwe ngenda kukolera ekintu byebyo ebiseera ebisinga oliwo olaba akuwadde amaanyi abatakuwadde maanyi malungi maanyi gakikolimu okujja kutigomya bantu omuwala nga bamumalirako ettaka bamalirako ettaka ekiki kyogamba watta omuntu n'omuziika mu ttaka lyange amuwa amazima yayagala bugagga naye kati asula mu kazigo bannange bannamwe mubatemulira bwereere temulina bugagga bwe mugenda kweyongerako n'agamba nti nga mmaze okubatta bali bajjawo ennyumba gy'olimu amuganza nagizimba n'ogizimba atandise okulabika nti ayogera nga mugagga ayina ettaka namugamba nti tusobola okutereeza bulungi nnyo namugamba kino kyewaŋŋambye namugamba nze wendi yamugamba osobola okukola finishing namugamba namunywanyi wange e Kampala ategera ebintu bino yamusuubiza nti omulimu yagenda gumukolera era nga tekimwetaagisa kuleeta bantu balala ekitegeeza ye yazimba enju naye bwe yazimba enju teyagisulamu namugamba nga atandise okuzimba enju bato bange batandika okufa era yafuna obwangu obubanga azimba ennyumba eyo naye bwe namala okuzimba ennyumba nenkiraba nga tennaba kugwa bulungi yali yeetaaga okukola finishing naye omulogo bwe yaddira olwasaddaaka yaffe n'amugamba nti tunonye saddaaka omuwala gwe twafunye n'amugamba omuwala oyo gwe watuwa bajajja bagamba bajajja kino tekimala bagamba otwongereyo tebikkuta ebyo ebintu tebikkuta bigenda kukuyonka mpaka buziba yagamba teki omwana omuwala ate nga eyo saddaaka watuwadde wa mwana muwala ate nga mulongo at least tufuniyo saddaaka oba biganya otuwa nnyoko bino byonna byali bigenda mu maaso waliwo omutuuze yali awulira yabagamba sabo bamugamba ndi baagala nnyina
ono yamugaa tosobola kubeera serious kwe nti tuli serious Mwana muwala ate mulongo. n'agamba watusaddaakidde mwana muwala ate mulongo twagala omulala Mama wo sadaka eterere. kati oba toyagala ku bintu kwonoonekako tuwe nnyoko saddaaka eterere Kakati abakyama. oba nnyoko toyagala ku muntu wa saddaaka eweba eyuuga kuba kati toyagala kuleka saddaaka ng'eyuuga. Can't give you my Do you want to let saddaaka yuging deal. saddaaka eyuge? Katemala. No, that is exactly awe baafunira obutakkaanya Ndesene wale wekanda gobe. ekitegeeza weekanda g'ogenda oganya otwongera saddaaka Tuwebiko. waliwo eyali awulira Ngebe. ebiseera ebisinga bagamba ekigambo ky'ekyama kyandibadde kyakyama naye kisattululwa Nawe kugambe tebi. kasita wabeerawo Tigwe. omulala abaawulira Ebintu kugambe ulete ebi. kati nkuwulidde togamba sagamba era ebintu ebyekyanga Zejaji okwange. weevumanga bwekkanza ogwange ngukozi Bono ma. bwomanyi baatemula muntu baatemula omuntu. No, you mean you are the one who killed my sister? No, no, uncle. I refused. My mother just died of natural. yamugamba ekitegeeza gwe watta sisita wange Listen to me. mwannyina yafa maama w'abaana bano Killed my sister. kati ono yamugamba ekitegeeza ddogolo ye yatta mwannyina ze If I kyova olaba ono naye ebintu we bitabuka bangi babireeta nga baagala bugagga ne bibatabukira ne bitandika okutugaaba waka bimamazeewo ne bitandika n'okulumba ku kyalo kati oba olaba ono yayuza I refused that. no. When I refused, just everything changed. n'amugamba ku lw'okuba nagaana owaayo saddaaka buli kimu kyakyuka Fell apart. ebintu byange ne bitandika okwonooneka My own house. nalina okutunda ennyumba gye nali ndowooza nti yange House. kubanga lumumba ndi mu nnyumba neebase lumumba ndi mu nju neebase ng'ennyumba tennaggwa kale tukyagizimba nyiginya we yajjira nyiginya ng'akaaba ono yali amusaddaasa omuzimu nga tegutereddeeyo emagombe nyiginya nyiginya maziga meereere kaakati we bakootya mu bugagga nga miranga gyokka nyiginya wuyo yamutunulira mu ngeri embi nyiginya ng'obusungu bumuli bubi yeebase tulaba abavubuka kwewuunya bambi ono obudde bwagenda okukya agenda okuba nga addamu okulaba nga yeebase mu kkubo wakati nga yeebase mu luguudo nga yasuze n'ennyiginya kati obuliri yaleka awo n'adduka Torturing me. muzimu gwatandika okuntologonya ne guntulugunya My life. nenga kati omuzimu guntulugunya ye ng'obulamu bwange ndaba bukyuse Land use. muzimu ne guntulugunya The land you are in now. My son, namutabani the only one thing you have to do, kimu kyolina okukola take off that bed. genda ojje emayiti yo mu ttaka lyange nze saagula ttaka na mayiti Uncle, namuga anko how can I do that? ekyo ngenda kikola ntya kojjaawe It is very big. How do I even start? kati ye ngenda kutandikirawa I even tell that woman that under kati agenda kutandikirawa nga bwe yali atta abantu yanoonya waatandikira tandikira we wamu we watandikira ng'obatta you're the one who killed her daughter. I'll start there. My decision Yes, uncle. is that I will help you to take away that dead body. n'agamba ngenda kuyambako tujje mayiti eyo mu nnimiro Uncle, that katugenda gizaawa it's the hardest thing. If you have died my suggestion, I'm going to report you at the police. bw'ogaana ekirowoozo kyange ngenda kuteeka ku poliisi nti mwatta omuntu No, uncle. No, uncle. anko tonkambuwalira First, owulidde I am your sister's son at least try to illustrate. Let me tell you again. kankuwulira ekintu kimu ekirala And I tell them that you killed. nze nno oneegendereza oba tewakyulirako nnyoko ng'akinyumya nti nalina olugambo njogera nnyo ne poliisi ku bintu ebimu ate Let's just talk about this and see. tukyogereko kali tulabe engeri gye tuyinza okikolamu yamugaa tukyogereko tulabe engeri gye tuyinza okikolamu ono w'olubuto ali eno yagundidde Okay, thank you. n'amugaawulira Kuleke wano bamutwale munda waliwo. n'amugamba nkutwaleko erudde owumulemu It's okay. You can stay. nedda tewali buzibu Yo, mama. maama oliyo otya
gye tuli sebo oli otya maama bamumanyi laba omusajja amumanyi kati ono genda okyuka ng'omusajja naye alinga amumanyi maama mbadde sinaakuwuliza ku mawulire gonna kali maama banoonyaana nina ge mpulidde nja kuba mbategeeza ng'agamba nange noonyaana naye sinnamulaba katugira tunoonya omwana aneeyabula ye muwala gwe baakuba gundi kalifoomu gwe tulabye oli annyonnyola kojjaawe baakwata ana nakato ono eyali nnyina kakati nno naye anoonya muwala we yamanyi yabula bubuzi n'amugamba omusajja oyo yaani n'amugamba nti munnange mukwano gwa muwala wange munnange omuwala yatubulako bambi ana yabula ate ono yali ogambye muwala we yali myaka emeka myaka 2 You see, when I told you that your village has spirits, bwe nagambye nti ekyalo kyammwe I saw a ghost. nti kirina emizimu nagambye kuba nalabye omuzimu Plantation. omuzimu gwe nalabye mu bitooke I was trying to run after it. buli we nagezezaako gudduka nga guneetoolola nga gundi emabega naye bwe neetoolodde bwe naddusa omuzimu The very same day. n'amugamba nalabye omuwala omusajja oyo yava omuzimu we gwakutte kati nagambye ekyalo kyammwe kiriko omuzimu omusajja ogwe nalabye Going away. The same man n'abadde ndika that was looking for my husband. ye musajja y'omu yaze ng'anoonya bba wange ng'omuzimu we gwamugoba mu bitooke bwe yeekweka bwe gwayitawo gye gwayolekera yalaba omusajja oyo yavaayo kati yamugambye ekyalo kyammwe kiriko emizimu kikwataganira kati nga mugaba ebintu ebyo bikwataganirawa wewe gy'obadde obeera yewa nga tamubuuza gy'abeera wavudde ye wavaawo You found me. You slept n'amugamba olaba bwe wansanze ng'okkirira inside along the road. n'amugamba oba okyakkirira Attracted big house. waliwo ennyumba ennene awo That yali tennaba kuggwa ennyumba eyo ntegedde enju ennene ennyumba ennene ku kyalo kuno gwe owayi situka sokosi oyo kigozi ye yazimba enju n'amugamba kigozi yazimba eyo enju kigozi omulimu gwe muzimbi kyo kyendowooza bwe kiri naga ekibanga kyendowooza kyekyo sooka osituke njagala osituke Madam. going back to that house. sidda ku nnyumba eyo situka kati siddayo tugende yita ojja kgenda tugende yamugamba ojja kgenda va ne mu luloddo toyagala kugenda bano baabano bakutte enkumbi n'ebitiiyo bakutte enkumbi naki n'ebitiiyo tugende firimu egenda maaso njagala weetegereze efirimu egenda maaso njagala weetegereze tunulira kakati Yes, this is the place, but wano we mwamuziika left it. It's somehow different. what do you mean n'agamba n'engeri gye nalekawo ndaba waakyuka But ndaba oba entaana eringa eyagwamu Dig out writing. sima tulabe mwe balogo sima sikuba oluyindi kojjawo first of all second of all nina olugambo third of all njayita police tuba tuli awo genda okwetegereza kigozi gwe bagambye yazimba enju ogenda osimanga omuntu talimu kikyotegeeza according to this depth, okusinzira That depth. kino kyekifo kyennyini we twamuziika You told me that you waŋŋambye nti nno mwamuziika wano I aliwa went here. What is it? taliwo aliwa I buried it. My boss. boosi wange gwe yampa okuzimba ennyumba wangi What are you doing here? ate okola ki wano gwe Mr. Engineer, okola ki wano I know what you are looking for. n'amugamba nyi kyemunoonya expanding my kyemunoonya nkimanyi naye temugenda kiraba
nabalaba olunaku lwe mwakikola. Why did you kill the innocent girl? Lwaki mwatta omwana atalina musango? Dad! Ne munzibira omutima anti yali wuwe. Batta omuwala omutima gw'ono ne baguyuza. Kill the innocent girl. Ne mutta omwana atalina musango. My boss. Bosi wange oli mubi. Bosi, why did you kill it? You kill it and you think you will go away with it? Why? Is he? Hatono yani. I did tell you. Ezagambye. Engineer. Oyo ye yali azimbe wakaawo. Kyogera era ng'ekiriko lubaale. Yeah. Ye yali azimbe wakaawo kati olabira zika mbuno bawe yali ayagala omuwala mbuno oyo. The one who contracted, and after that, for you. Kati era olabira alabika kuba kati byayogera womu kati guli waggwo. Guliwo omulambo. Bajjajja bagamba omwana muwala ate mulongo. Ebigambo byonna bye baayogera nga bamaze okuziika wali. Lekayo ma. Bajjajja we baakomawo nga babanja. Something else maybe. Baakomawo babanja oli yali awulira. Mamawo kigaanyi. Anti kati gwe wennyini leeta. Kati oba tologire kuba kati oba maama wo bw'aba kiganyi. Bintu bino. Basaba saddaaka endala ng'awulira. Saddaaka temala. Basaba saddaaka bino ebintu bibeera binyuunyunsi. Kyabagamba saddaaka temala. Kyagamba saddaaka temala. Kaakati nga bamaze okuvaawo. Bwe baakwata ekkubo ne bavaawo. Ono najja. Bwe baakwata ekkubo ne bavaawo ono najja. Yali muwala atalina musango era gwe yali ayagala nnyo. Yali girlfriend we bambi. Yazambalira n'agamba abantu nga bakambwe mutta abantu lwa bugagga. Yatandika omusimula n'amugjayo. Kati omanyi bwe yamusimula bwe yamutwala. Ono naye teyali mwangu. Ono omuzimbi ono yali mulogo bambi. N'akwata omuwala n'amuteeka mu ssuuka mu buliri. It's time for you to wake up. Nange omuwala yavunda nnyo. Okuvunda ekirala naye okuvudunda. Natandika n'amuzukusa agenda akole okuwolera. Omuwala wuyo. Omuwala. Wake up. It's time for you. Omuwala yavunda yenna ajjudde masaawe wala. Omanye envujeme. Omuwala envujeme olaba firimu. Muvundu. Ono yali mulogote yali ng'alina amayembe ge naye ng'ageesiga. N'alyoka akowoola. Efirimu egenda maaso n'amugamba agenda akole revenge. Jangu okole revenge. Teweebaka totuula toweebaka. N'amwambaza. N'amwambaza enkanamo aleme kuwummula. Yamwambaza enkanamo aleme okuwummula. Efirimu egenda maaso njagala weetegereze. Tutuno. Tutuno. Banange. Lala. Halafi. Katonda watu. Yamuyita. N'amugamba zuukuka. Va mu by'okwebaka embolera. N'agamba togenda kuwummula. Bamenye omutima we baakutta. Naye basse mubiri omuntu ali mu ggwe mulamu. Azuukusa omuzimu. Kati muli wano mutawaana. Omuzimu oguli mu kubeera nze nagusitula. Wangi? Take me there. Kati oba manyi waali tumutuletereyo tuwa omulambo kale kasita omuzimu gugwo. Tubeere benkanya bagabane omu atwala omulambo awala uli asigaza omuzimu.
Where the dead body? Ono teyawaba ku poliisi yagala abatigomye mu ddogo. Kubanga poliisi erekanya abatemu ne bagenda. You want to know where she is? Oyagala kumanya gyali? Kale. It's okay. It's just behind him. Uye mabega we. Oh! Bas. You deserve it. Okigwana. You killed him. Ono mwami anyumirwa. Noto omuntu atalina musango. Batuguli. Bamutuga ebiseera ebisinga byebyo bye mbagamba. Osala nga ukwate kubo n'ogenda maaso tutunula mabega. Kuba buli otunula emabega oboze okunona mitawaana. Ono lwaki yalina okuddayo gye baaziika omuntu. Kati labe yagula ettaka. Basi. Jiwunye. Jimewunyaka. Gwe gundi nawe amusolo bamwe otusole temuwulira. Emizimu giwulira solo oba nedda. Do you remember me? Onzijukira. Okujukira ninga akulabanga akumanyi naye kale sikumanyi. You remember me? Tonzijukira. Nyiginya. Nyiginya ono. Lumu akwate kubo afubutuka ewaka ewa maama we. Maama yamubuulira namugamba n'ekibuga gy'olaga abantu bayo si balungi naye ate era si babi. Kwegamba wakati awo namugamba nye ekikututte. Nyagala obenga munnanga ofuba obenga okola. Weebenga weeyawula ku bigurupu mune maama obudde bugenzi. Baase neetera okundeka. Namugamba nja kusanga maama weeraba. Omwana ono ng'atambula agenda asinkane ebbaasi agenda mu kibuga kukola yali muwala w'ono ye Nakato Ana. Maama yasigala asaba na Mukama Katonda amubeere. Kakati baba bagenda olw'omwana muwala ono ng'agenda kwe kusanga yinginiya. Today you are so beautiful. Yinginiya ono yali maalye nga mugaleero oli mubalagavu nnyo obalagadde n'oyitawo. Namugaalengera wenna obalagadde otunda ng'abo mu kibuga obalagala bubalagazi. But where are you going? I'm seeing. Kati nga mugawulagawa. I'm sorry, Namunewe n'onsonyiwa. but I just got a call. Nfunye essimu. Yeah, they called me, so I wanted to call you when I've reached there. Namugamba nyala kubire nga ntuuseeyo. Where are you going? Ulagawa. They are sitting. Ngenda mu kibuga. Just called me today. Who called? Bankubidde leero ani. I'm going to the city. I bought a job. Ngenda mu kibuga nafunye omulimu. So I got a job in the city. Agenda mu kibuga yafunye omulimu. The city. I'm going to work for my chico. God, that is. Mbagenda kukolerera kiiko we. Yes. And you and my. Olwawo okusanga omukazi agandi ngenda kukolerera bba wange. Abakazi tebakyogera ekyo. Bategeeragana ekintu kimu ngenda ku yavuwaza mwami wange. Ngenda musimba oluseke ngenda simba bba wange oluseke yemboze baawo. Naye ono yaga ngenda kukolerera mwami wange. Namuga weegendereza abavubuka b'ekibuga balina ssente ate balungi banyirira. Abavubuka b'ekibuga beegendereza balina ssente balungi banyirira. Tebakuntwalako kono tutte akamasu. Era bava basa akamasu. Babenga amujjukira munange obutamwerabira. Owaye my dear. Kati ogenze leero tompadde wadde akafunito munange. Leka mpulira akafumito olufumito olwogenda ng'odda munange ow'omukwano. Shall meet. Oh, mukazi mwagadde ono agenze okunkolerera. Mwana muwala nga agenze kukolerera musajja. Kati nga tuyingidde site. Bwe tuyingira esite. Olwo yamutwala okukola omulimu ye musajja mukulu ono. Ye mu kibuga eno. Ng'akyali mu kibuga. Ng'amugamba ensawo gireka awo gye nkulage. Bamuyita Matiya Sali. Ennyumba eno gye yalina mu kibuga yagikola atya? Kaakati mwami Matiya Sali Matiyansi efirimu egenda mu maaso. Ng'amugamba gy'amulaga emirimu yamutwala mu boys quarter. Ekyali mu boys quarter. Bannange yakakuba omubala akakazi yakakuba omubala. Olengera amaaso bannange nno omukwasire pataliiko kigambo nti kimuwandiikako.
mwana muwala yakomawo misinde n'ensawo yakirekayo ogusajja gwazunguludde omuzingoonyo n'ayuza yalabye ekiteebereka jangu ombulire mwana wange woye maama omusajja ajjayo omuteteme maama ajjayo omuteteme yera akuba omubala amukubye omubala kati yamukuba omubala olaba abantu obukozi bw'ebikolobera abakozi b'ebikolobera batta omuwala ono n'abaamuleepinga we bajja basinkana mutawaana gumu. Do you believe in coincidences? Tewali kibeerawo awatali nsonga ebyemuga simanyi it's just a coincidence jajjaawo. Now stand up. Kati imuka azimu atabuse oli yamuzuukusa yamuga akutuga kyuka boli kabina gasiya bulolo yimirira From jump. kati buka ng'ekikere oyo azimu muzimu azimu kwasanguka On your head. banange myaka bagibuusa fulogo jampu negutema kakajjukira tukoma okulaba ng'ona amugambwe kiba bwe kityo ng'amuga tusoke tugende ewuwo gy'obadde obeera geega n'amaka baabano amaka. Let's see what you get. Ono ng'amuga anoonya ono we yali afumbiddwa n'amuga bwe mba kyendowooza kituufu kati yanoonya buli wamu ye lwaki anoonya kati kumbe ennyumba engeri gye yali tennaba kuggwa jangu olabe. I've been in this house. I've never come back. Yali yabeera mu nnyumba eno naye ng'alina ekisenge kyatajjangamu kubanga ennyumba zino ezitannagwa ebisenge ebyumba byesonyiwa kati lengera laba lengera olabe lengera olabe laba firimu kiki ekyo what is that? What is that? Tugenda maaso ne sinema weetegereze. You don't know what is wrong with them. Namuga atomanyi kigenda maaso nakwebakaawo kyobula omuzimu gwayingiranga ennyumba eno ne gufuluma. Ennyumba erimu ekiki ekyama weetegereze. Ogenda okukwatako kiboota kiboota jukira ennyumba eno omusajja oli simanyi gwe bayita ingini yakagizimba alabika n'emwe yali asula emmanju eno waliyo kwegamba kali kasenge ka bulogo olengera agenda okusika akatambaala ayagala kubikula agenda okubikula bw'ati okwetegereza ye maama ayagala yetegereze ye maama ogenda okwetegereza banange okufunda yalaba amatu omwana we n'akaviiri yeye bamuzika yenna wuyo yavunda mabuvundami yakubira wenduulu maama omwana we bamukola ekyajabu omwana bamukola ekyajabu tugenda okukwata ekkuba okudda eno ono bamubuusa fulogo jampu mpaka ku ntaana yingira wansi kati ate ye oba musajja wattu bamuvunaana kikuleepinga olaba ogusiraani ogumu ogusinkana ogusiraani ogulala wabeerawo ogusiraani ogejja njagala weetegereze efirimu egenda mu maaso efirimu egenda mu maaso Do anything you want, Hannah. They killed you. bakole kyonna kyoyagala na bakutta kakati nandeke bansonyiwe nzire ku booda eri kudda ku booda abadde asaba bamusonyiwe
mbwasonyiwaddemu ku booda ye agenda avuga ebooda ye bino ebintu biralamu kamangu Bury him. muzike Bury him. muzike I say, ambia muzike bury. The way he buried me. muzike mu ngeri gye yanzikamu. So I want you to bury him here and also you be buried. Oh, forgive. Njagala omuzike onaawe tukuziike. Hey! Obadde kyotegeeza. No, I'm sorry. I can't do that. Please, no. Kizabi. My husband! Ono yatuuka bayi bagenda muziika. You have come. Nothing I did. Atolui. Musimu. Gwa lugono. Ono yagukola yagusaamu olugono. Forgive me. Musonyiwe sijja basonyiwa. Mommy, I can't forgive. Mama sisola mama yabagaba bamusonyiwe. Be forgiven. Tebasaana kusonyiyibwa. Mommy, do you remember when I was looking for a job? Mama ojjukire nali nnoonya omulimu. I'm going to the city. Ne ngenda mu kibuga nfune omulimu. Omusajja yalina okumpa omulimu y'oyo. Kaakati yamukuba omubala. Instead, Mu kifo ky'okumpa omulimu yampa eddimu. Eki? You deserve. you did what? Wakola ki? Ngendondaga naye alimba wakwaba. I don't want to get any word from you. Saagala kigambo kyonna kuva gy'oli. I'm sorry. I'm sorry. Then that man there, Omusajja oyo. Mommy, he buried me alive. Yanziika ndi mulamu. Efirimu egenda maaso. Tokikola togenderako ekibi. Namuga mwana wange. There is no reason for Bw'onoofa n'otta abantu ate ojja kugendako ekikolimo. Omwana munyiivu. Maama yamwegayirira togenderako ekikolimo. Ono ne bamusika. Maama yaluma nnyo okufiirwa omwana. Lwaki oli mubi musajja gwe? I was here. I wasn't enough for you. Okitunuulira. Singira ettaka. Oh, tongamba nti nze nzirako, tonzizaako. Ono kyayagala. Kwegayiridde munnange, ana munnange saamanyaawo nsaasire munnange onsonyiwe. Bano be bakyamu, kale nakola ekikyamu nange naye amusole. Maama yeegayirira. Omuzimu guba muzimu. Omuntu mubiri. Omuzimu kirala. Don't forgive them. They killed you. Omwami oli awuza tobasonyiwa baakutta. Egutema. Maama yamwegana namugaa togenderako eki kati tamutemunde tatuze. Tamutuzeeyo kati. Ono awulira bubi tebatuze muntu. Muntu tebamutuze. This wasn't enough. Ono naamira amango taaswadde. Yareepinga omwana w'abandi. Laba emyaka egireepinga myaka ki? Sorry. Bansonyiwe. Maama najja. Ono naye olowooza mulamu. Omuzimu okumusitula omukuba muntu naye ali mulamu. The man is dead. Ono mufu. Oh, he's dead. Ono ne yekwatakwata kuba abafu tebeekwatakwata. Bwe yekwatakwata nga mulamu yatandika olw'okuswala. Yatandika olw'okuswala. Naye bannange okalya ddakadda. Weegendereze peesa kiri onyiga yandibeera ensigo eneekuviiramu ebyengere ebyakabasa olunaku olw'enkya. Tewakyali kyakola. Kale nno
Maama yagamba teri kyakuzza. Ne butta abalala siwabeerawo kyokomyawo. Tetuyinza kusukako wano. Tulali tulabe ne adde manyikiddwa nga Anna. Abadde nakato blessing nga Anna. Abankomere.